Disi wa mkono Hajjat Fatuma Andisa Bannabitaka alagidde abakulembeze b'akatale Namawojjolo okuteekawo amateeka agalambika abakozi abakoleramu. Tukola business nga tuli organized. Tunafuna tutya organization yeyo. Nti ffe abatandika akatale, ba founder members ne management ya akatale, tulina okuva mu kuseka. Tulina okuteekawo guidelines eziruma. Omuntu bw'aba ayagala okukolera Namawojjolo alina okusayininga amateeka g'akatale ke Namawojjolo. Amateeka ago tugateekese mu nkola nga tuleese abantu abamanyi amateeka batuuze abantu bange bano nga bwe mubalaba babavuunulira amateeka ate gabeere mu Luganda ne mu Luzungu olulimi buli muntu lwategeera. Ndisaba okuvaayo ku nsonga eno kidiridde abakozi abakakkalabiza emirimu mu katale kano okwemulugunya ku bidduka ebivuga endiima nga bayita ku luguudo luno ekivuddeko omuwendo gw'obubenje mu kifo kino okweyongera nga n'abamu ku bo tebubataliza. Ono basabye RDC okwogera n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo mu ggwanga ekya UNRA okuteeka obudinda mu luguudo obumanyiddwa nga HAMPS bubayambeko okusala ku ndiima z'emmotoka ezikola obubenje mu kifo kino. Akakiiko akaddukanya akatale kategese olukungaana luno olwetabiddwamu abakulu abatwala ebyokwerinda ku disitulikiti n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okulaba butya bwe bayinza okunogera eddagala ebizibu by'abasuubuzi mu katale kano. RDC Ndisaba asinzidde wano n'avumirira eky'abakozi bano okusala oluguudo nga bakutte emisito gy'enkoko n'eggonja bye batunda ku busira mu mmotoka ebusukka kkubo n'agamba nti eno y'emu ku nsonga ezivaako obubenje. Omuntu amanye nti wano okusala ekkubo ng'okutta ebifi by'enkoko, ng'okutta ebbaketi ya gonja, ng'okutta ebbaketi ya soda guba musango ogukugobesa mu katale. Nga bwe muntuma okwogera ne Minister wa Works and Transport, tulina okusooka okwefaako ng'abantu kubanga ebintu bya gavumenti tebiyitamu leero. Oyogera naye bitwale obudde nga tebannakwanukula. Bwe banaayanukulira tujje tukole repairs ez'ebinnya bino ebitatandisa eggulo. Bwe banaayanukulira tujje tugaziye parking nga bwe musabye mulowooza tunaba tufiiriddwa babba abaffe bameka. Ono era akunze abakozi mu katale kano okujjumbira enteekateeka za gavumenti omulina okukola ekibiina ekibagatta omuli abookyenkoko n'abookya gonja olwo basobole okufuna ku nsimbi omuli ez'emyoga oba eza PDM. Zava wakati mu gavumenti nezijja kumiruka. Mtu yenali wano mu katale milioni ya sente je tugaba mu PDM ekugasiza ddala. Era twandibadde tulina ba clients abasinga mu Namawojjolo ng'omuluka nga bakola mu katale ke Namawojjolo. Kubanga mmwe nawo okujja sente z'okusasula muli nawo ne business muzirina. Tebayinza kusanga nga webase ne bakugamba nti zuku katulese sente. Adumira polisi ya Mukono Edrisa Kyeyune asabye bassentebe b'ebyalo ku mitendera egy'enjawulo okutuuzanga enkiiko mwe basobola okugonjoola ensonga ezinyigiriza abantu mu bitundu byabwe. Kkooti z'ekyalo zirwawo, twetaaga ndowooza omusomo ne tuddamu ne tuyigiriza ba LCs engeri gye bakwataganako gye gye bakola mu kkooti ne bawuliriza emisango gy'abantu okusinziira ku mateeka bwe gagamba. Kooti y'ekyalo tewuliriza misango gya defilement, emisango eminene bobbi, omuntu abbye emmotoka ne bagamba kooti y'ekyalo etudde aa naye mulimu obusangosango obutonotono si buli kintu nti kirina kuddukawa ku poliisi. Binaagasseeko okukubiriza baddereeva naddala ebimotoka ebinene okwewala okuvuga endiima eyitiridde nga bayita mu bitundu omuli obutale. Awantu awali akatale wabeerawo speed limit naye abamu ku bavuzi baffe tebagigenderako, bavuga bibasanyusa, babanga banywedde enjaga. So Madam RDC Nsaba yadde obupande basobola okuteekawo naye tebumala, kyetaagawo HAMPS wonna awali akatale.
twogeddeko n'abamu ku bakulembeze mu katale kano ne batutegeeza bye basimye enteekateeka eno nga bagamba nti yakubayamba okutereeza omulimu gwabwe. ADC tuyambye nnyo tutasa kubanga n'ebintu bingi nnyo bye tutamanyi n'ekirala nga n'ebintu eby'ensonga ezimu tubeera nazo naye nga byatandikira kola ki munaano bakuwaaba so okujja kwa RDC tutuzibudde amatu ensonga endala Whereas this, you know, this is parking ground, it's because this is the causing an accident. It's too far, as one yingy, or a Kazaka looking up to Black and Yokuya, then very possessive.